Ekyo Obwakabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board kyongedde okunyweza omukago n'ekitongole ki World Compliance Technologies okuva mu ggwanga lya America okulaba nga bongera ku mutindo ogw'empeereza mu kitongole kino. Okusinziira kwa kulira abapunta mu kitongole ki Buganda Land Board, Bashir Kizito, emyaka ebiri gye tukubye amabega, batandika enkola ey'okwongera okuwandiisa abantu abali ku ttaka lya Kabaka nga beeyambisa tekinologiya ow'ekibatu. Eno nga y'engeri ey'omulembe enaabayamba okutaasa abantu ba Kabaka kuba kumpanya ettaka abasusse. Kati okuggyawo embeera eyo ey'abantu okwekweka ne basobola okubuzaabuza ne bajingirira ebiwandiiko, twasalawo ne twegatta ne bannaffe bana ba WCT ne tuteekawo enkola ng'ebiwandiiko byonna byolina babyapa oba ndagaano za ttaka tuyina engeri gye tusiteeka ku kakaadi, nga otamba n'ebiwandiiko ebyo ng'otambudde na kaadi. Naye ekyenjawulo nga omuntu okufuna olukusa okulaba ku kakaadi oba okulaba ebiwandiiko byo yeetaagisa okukozesa kye tuyita ekibatu kyo, tekinologiya w'ekibatu. Agamba nti okwongera okunyweza omukago guno kigenda kubayamba nnyo okwongera ebirungo mu mpeereza yaabwe. So kitegeeza tugenda tutandika okubasanga gye bali nga tubawandiisa, nga tubaggyako n'ebibatu byabwe okusinziira gye bali. Buganda Land Board ebadde emanyiddwa nti ewandiisa enoonya busuulu mu bantu ng'ebasanga gye bali. Nolwekyo kibadde kyewuunyisa nti ate mulimu nga guno ate bo abantu basaba bajje wano. Kati kwe kuggulawo okuteekawo enteekateeka nti ne mu kufuna kaadi eno omuntu tusobola omusanga gy'ali. Akulira ebyemirimu mu World Compliance Technologies, Kiran James, agamba nti essira bagenda kuliteeka nnyo ku kwongera amaanyi mu kukozesa tekinologiya omuggya n'okumusomesa abantu abayamba okumalawo ekibbattaka. In this phase we are bringing in more features to what we had previously in the phase one. We are going to add online transactions. We are coming with an app, and we are also going. We are coming with more mobile devices, where you know the employees or the whoever is going to associate with us will go to the each and remote areas of this region and enroll people into the system. Ekitongole kino kize kisala amagezi gonna okulaba nga kiteekawo enkola ezibayamba okukuuma ettaka ly'abantu okugeza land electronic card, okukozesa ekibatu okuzuula ebikwata ku ttaka ly'omuntu n'ebintu ebirala bingi. Fatuma Nachula Kivumbi, BBS Telefaina, Agesigeka.